Kale Carlton Music zerujja ebifaananyi byemulaba omubiri gw'omugenzi Honorable Jacob Oulanyah eyali speaker wa Parliament y'eggwanga Uganda eyafiira e Washington mu US mu city ye Seattle olwaleero gumaze okubeera nga gutuuka olwaba gutuusa ku funeral home eya A+ esangibwa e Mengo nga speaker wa Parliament aliko Ssaabalamuzi amyuka president n'abakungu mu gavumenti ab'enjawulo nga weebali kw'ossa ne famire y'omugenzi ku program eriwo wenjogerera waliwo okutwala omubiri gw'omugenzi mu maka agasangibwa e Muyenga ku lunaku olw'essande era nga ne mmande waakubeerayo service then ku lunaku olw'okubiri ajja kuba atwalibwa mu paliamenti y'eggwanga babaka banne babiri ng'ate bakola okuteesa mu mbeera n'okujjukira n'okumukungubagira ku bulamu bwe mu paliamenti y'eggwanga ku lunaku olw'okutaano we tusuubira okuziika kw'omugenzi era nga byonna nga ebinaatambula mbategeeza era mbasuubiza temugenda kuba nga mubifuna bulungi wano ku mukutu gwa Carlton Music tugenda kubeerawo nnyo ne ttiimu yonna okulaba nga byonna ebifaananyi nga ebinaabize mubifuna live and direct so okugamba sharinga commentinga subscribinga aye tulabe embeera eno ey'okukungubaga n'okuziika wegenda okubeera nga etambula
Amanya gange nze nsubuga Mustafa nkola ne Alhira Holdings era ndoza abantu abaziba tukubira bagenda olabanga enze yennyini bwe balaba mu video ate nze gubalabye kuki ku site yabwe abayodigesta kirabise nti kati abantu batandise okukkiriza nti gwe mulembo oguliko kitufu kuba okusookera ddala omunayuganda yali amanyi nti yaabo bokka abayina enzige enfunda kwa wetuze twogerako nga ddala olabira ddala ennyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo wetugiteeka ku mulundi guno apartments zino zirabika nga zirina space nene nnyo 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 naye era nabo basazeewo okukozesa nkola eno basazeewo okukozesa nkola eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukolaki tusomesa abantu tutundi ekinnya mulundi guno engeri gye mukikozeemu leero ndaba mwawudde mu biri bibiri saate bulijjo twali tulaba nga yebatadde tanka eno wabbali kwe muteeka amayinja biodigester neri entono kuba kati ndaba mwasemba olutulambulako nga tukola entono ey'abantu 40 eno y'abantu 10 gye tuzze okukola olwaleero so ekigikozesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu 10 kitegeeza amazzi mangi oluusi ky'ovulaba nti omuntu oli ankubira ne mugamba ogenda giteeka ku ki ku nnyumba yaki y'amaka apartments muzikiti ekereziya so oli wambuulira ki kwagenda ogiteeka nensobola odetamininga neŋŋamba otuteekeo y'abantu 10 otuteekeo y'abantu 5 oba tuteekeo y'abantu 4 soko tulambulire ku migaso nannyini nyumba zino gyagenda okufuna mu biodigest eno gye mukoledde kakati nannyini nyumba eno yeesiimye nnyo lwa nsonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda okufuna ekisooka tagenda akeera olunaku agambe nti bannange septic yajjudde nti nno ajyaleeta ekimotoka ate kimugyako sente ng'olwedde yagizimba so biodigester tegenda akeera ku makya nti ejjudde so nabwe kityo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula so etuuka ng'esigala ekulya wadde ng'ate wagiteekamu sente eyo nnyingi ekyokulala nti bute ye egenda vaayo eya compound nti nno peva zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba nga gagenda mu kaala akali ebbala awo nti nno bute y'olujja egenda vaayo bulungi nnyo n'oba oyagala simbawo omuddo ogwo kubanga kati singa owa kamera waffe akulaga nti nno sisitimu ogira nti eri wansi futi bbiri wansi futi nga bbiri so omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera yes bannange tetukolera bagagga bokka ate era tetukolera tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola ffenna gye tugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu siina kika kye ŋŋamba mbunnonno nkolera baneeno wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata kati Alhira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamwokya Prince Charles Drive plot 45 Kamwokya we wali offices zaffe tuyina enamba z'amasimu esooka ya Airtel 07017-66992 neya MTN 07892-24230 abasinga batumanyira mu biodigester kuba bwe tuvudde nnyo mu kamera naye nga bakiranti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti nonejjano construction yenna mwetuli.